waliwo wano ababbi abategudde ssente empitirivu ennyo. Olaba emmotoka eno ezze n'epaakinga wano. Waliwo eyasiŋŋaaniddwawo eyannuuwa, kati eno amangu ddala nga yaakamala okupaakingawo n'oli nga agiddemu akyalimu ne wabeerawo akamotoka akalala akatono kaako kajja ne kaagala okuteekawo livansi wano ku bbalibbali. Ono abadde mu eno wuuyo yaavuddemu agenze. Kati ne kajja ne kateekawo livansi wano mpola mpola n'apaakinga awo. Tunula weetegereze. Kati bw'apaakinze awo tunula weetegereze, ono najja n'ayimirira wano. Avudde eri mpolampola, abadde yavuddemu dda mu mmotoka eyo wa bbulu, najja n'ayimirira ku eno emmotoka eyannuuwa. Kati emmotoka eyo eyannuuwa y'erimu ssente ze baagala okubba. Olaba kati oli naggula luli oluggi olulengera n'aluggula olw'eno emmotoka ezze ekinnyumannyuma epaakinze wano eyagala okubba. Ono ne yeefuula bbizi ayogerera ku ssimu, ayogerera ku ssimu naye asoma mbeera. Ne yeefuula ayogerera ku ssimu, naluli oluggi olwokubiri olulengera baluggudde, kana akamotoka akatono akazze ne kateekawo akabina. Oli yeefuula bbizi ayogerera ku ssimu, ayogerera ku ssimu naye ng'agezaako kusoma mbeera kulaba oba nannyini mmotoka n'avaayo. Kati najja n'addamu ne yeebuzaabuza yeefuula alina by'ayogerera ku ssimu ebitaliiyo. Tunula wekkaanye era weegendereze ggwe alina emmotoka omanye nti kika ky'obubbi kino kingi ddala. Bali bagudde enzigi zombi naye tebavuddeemu. Just nga bw'omanyi kukuba ezaawo awo mpola mpola. Kati ono wuuno n'avaayo n'ajja ku luggi. Oluvannyuma lw'okukimanya tewaliwo mbeera n'alumenya. Bw'amaze okulumenya n'adda mu mmotoka munda. Wali yagenda okuvuga n'adda mu mmotoka munda. Kati ono n'ajja n'ayingira munda mu mmotoka n'aggyamu ssente, ekibaasi ekisoose n'akiteeka eno, n'addayo n'asitulayo ekutiya endala nayo n'agiteekamu, n'ayingira ne baggalawo n'agikuula. Aba atuuka wano ono n'amuyimiriza. Kati bw'amuyimiriza bano baviire emisinde n'agikuula. Ate olowooza ssente z'omusajja tebazibbye bukadde 10 beddu babumaze. Bagenda okugobagobako kati kikyasoboka, ssente bazitutte. Naye ababbi ssente z'okoledde emyaka azitwala mu lunaku lumu n'odda ku zze. Byebyo